tugenda kutunuulira omuzannyo gw'ekigwo nga bwe gwazannyibwanga edda wano mu Buganda. Balondanga ekifo awatereevu nga ke kazannyiro oba giyita ensiike. Abazannyi beeyawulangamu enjoyi bbiri, naddala ekyalo bwe kyabanga kya kukwatagana n'ekirala oba eggombolola ku ggombolola. Ekigwo kino kyatandikanga na bbugumu, ng'okuyimba n'okuzina by'amaanyi ddala. Abazannyi baazinangamu ate n'oluvannyuma ne beeyanzibwa Kabaka. Oluvannyuma abameganyi bano abaalinga mu nsiike bajjanga mu kigo ne bakwatagana mu ngalo nga bwe bagambagana nti ompulidde. Bazzangako okuyisiŋŋanya emikono kyokka nga ye ŋŋoma tesirika. Buli muntu ng'afuba nnyo okuleeta obukodyo gamba ng'okuweeka, okusitula era n'okusiba enkalo oba kuyita okulippa. Naye yaleetanga amagezi amangi n'amegga munne ku ttaka, enkwako ne zisimbira ddala mu ku ttaka. Kale amezze n'abeera kungulu ng'olwo nno tugamba nti kiweddemu. Amangu ago amezze ng'agenda wali Kabaka nga yeeyanza, oluusi yafukamiranga oba okugalamira mu maaso ga Kabaka. Singa ameggeddwa yabanga tamatidde, olwo abaami oba abasazi b'empaka be baatawululanga okusinziiranga bwe balabye. Omumegganyi omu bwe yakubanga munne ekigwo kimu oba bibiri, ekyo nga kiweddemu era gwe bamazeemu yatuuliranga ddala wansi anti ng'aweddemu. Baabalabi ng'amazina gabatta era nga bwe bayimba ennyimba bwe bati. Baayimbanga nti atamukutte yagamba yaaye, kukwatira ddala onyweze yaaye, twayita wano jjuuzi yaaye, nga twambadde empale ezitobye yaaye, ewa namasole lukuli yaaye, era abatufumbira ettooke yaaye, ekigo kino gumbya yaaye, ekireeta n'abasibe yaaye. Omumegganyi eyaleetanga amagezi ng'anyumisa nnyo era nga ne bw'aba ameggeddwa kale omusazi ng'amusanyukira nnyo kubanga yalinga talaze butiitiizi. Omuzannyo bwe gwabanga gwa buwaze oba guyita ogw'empaka, kale ng'omuwanguzi avaayo n'embuzi oba ente. Ebyokuyiga mu muzannyo guno n'emigaso bye bino: gyagwo gwakuleeteranga okumanyika ewa Kabaka, okufuna ebirabo ng'embuzi oba ente, okuyiga okwetaasa ng'obadde olumbiddwa, okukuuma emibiri gyaffe nga miramu, ate era gwalimu n'ebibi bye bino: bayinzanga okukumegga obubi n'omenyeka omugongo, oyinza wayinzanga okusookangawo omutwe ne gwatika, oba si kyo okufuna endwadde z'olususu singa gw'omeggana naye yalinga alina endwadde ezimu ku ezo ng'oluwumu, era bwe baakumegganga ng'owulira okuswala mu bantu. Ekyo kye kigwo nga bwe gwalinga omuzannyo ogwazannyibwanga wano mu Buganda.